Bude ku video ku Facebook. Awo mchala yafunye message oba yasimu ya mukubidda n'afuluma. Mukufuluma bayi n'agoberera mpesimu mpesimu sijikuwa oja jimpa bwe bitu. Wazina ajikwata n'ajikasuka n'ajimenya omusajja. Kati n'oluusi mulaba tebuba bwensi. Naye tugeya. Abakazi twatonde bugeya oyinza okusanga nkugeya mbakazi bannange bakwano bange tuli eyo. Jo yankubye yakoze kino omusajja oyo bannange. Nga tuli awo tukuliko n'ogenda n'ogwa mu mugambo. Nze mbaawo nfudde nzirika. Nzirika kati aganidde essimu njiganira nzirika. Kuba tubikola kazi mu bikola. Kwata amasimu ne mugeeza Farida ne wakitegedde. Lutaayo mulaba. N'obeerako n'orapinga. Sanya n'akigwako. Zimanyi bane tebuba bwezi tubageya kyekituufu. Abakazi abasigala okuwa amasimu babba baffe ne bagayitamu. N'ogimulekera n'omugamba nako pebi kwatira ku ssimu yongenze kunaaba. Tuli batono. Neevugiraawo ng'oli eri nga nkwatiraako oba anyi oyo mugambe ndi mpizi. Tuli batono. Ne password nga bazirina tuli batono. Era bwemba nga mukyatulina. Nga mukyatulina mutitwale nga byatika tebakyaliyo. Tebakyaliyo. Eyange lutaya wagikwata n'agize eno gwatategedde ate ono n'omunnyonnyola nteekale. Abakazi naku zinomba ti ate mwe eno kino kyomu akisusizza ne mukisinga n'abasajja ze mbatya. Muntu eyanze nnyo okuba nti kyali loyo. You know? Yeah. Osimya lutaya njikira naye alabika nsinza amagezi omusajja oyo. Sina kino nali nsanzeemu. Oli ansinza amagezi. Oba abijjamu. Oba abyayikavinga. Oba ategeera nti kati ngenda kulaba mukazi ono essimu eno kansooke mbulookinge ku buntuntu buno obumpeereza zi message. Oli ye mutye. Lutaya mulaba edduka. N'onsinza amagezi olimu. Nesimu agikuleetera ne password n'agikuwa. N'osanga omuntu yabubulookinze dda. Nanga ngenda wa mukazi waye kati. Nyamba jira nga nkomyewo. Osanga alinga nze naye talina byakola. Tomanya.